Weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu akati kasekende ow'omutima omuyanja muzzukulu wa Namugera Kakeete Bbaale era nga muli banyolo obuziza ku nsonga y'ebisulo. Ogambye nti otera okufuna ebisulo mu mukono, otera okufuna ebisulo mu lubuto, mu mugongo oba ku kibegaabega. Akati ebisulo twabyogerako emabega eri. Ekisulo ky'omukono ebiseera ebisinga obungi gutera kuba muzimu. Ekisulo ky'omu lubuto ebiseera ebisinga obungi gutera kuba muzimu. Ekisulo ky'oku kibegaabega ebiseera ebisinga obungi gutera kuba muzimu. Ebisulo by'omu mugongo ebiseera ebisinga obungi gutera kuba muzimu. Kyokka waliwo ebisulo ebisaasaanira omubiri n'owulira nga bikunyeenya mu mubiri wonna. Ebisulo ebyo bitera kubeera bya mpewo zonna. Ate ne wajja wabeerawo omuntu awulira ng'atambulibwa ebintu ebiringa ebiwuka mu mutwe. Ebiseera ebisinga obungi omuntu awulira ng'obusaanyisaanyi oba obuwukawuka mu mutwe bulinga obumutambula oba obusekere. Era ziba mpewo zonna oba lubaale. Omuntu atera okuwulira ekintu ekimutudde mu kifuba. Ebiseera ebisinga obungi gutera kuba muzimu. N'ejjembe. Omuntu atera okuwulira omugongo nga gumuluma. Ebiseera ebisinga obungi guba muzimu. Muzimu gutuula mu mugongo. Ate omuzimu gutuula mu kifuba. Ate n'amayembe gatuula mu kifuba. Okitegedde? Omuze gw'amayembe omukulu gatuula nnyo mu kifuba. Kyokka n'omuzimu guzitoya ekifuba. Omuzimu oba owulira ekifuba kizitowa. Kyokka amayembe oba owulira ekifuba kikuluma nga waliwo ekituddemu. Akati ebiseera ebisinga obungi ensonga y'ebisulo mulina okugendanga nga mujaawula n'omanya kiki ekizannyira mu mubiri gwange. Ebisulo by'omu lubuto gitera kuba mizimu. Era bwe babeera abakyala ebiseera ebisinga obungi ebisulo ebyo mu lubuto bitera obbalemesa okuzaala, bitera abakyala batera okuvaamu embuto, batera okuzaala abaana abatatuuse, batera okufuna ebintu ebibaluma mu mbuto ng'ebisa, batera okusooka n'alumwa olubuto ate oluvannyuma n'agenda mu nsonga era muzimu. Lwaba n'agenda mu nsonga olubuto ne lumuluma nnyo n'awulira ng'alumizibwa mu lubuto. Guba muzimu nga gukubanja. Era omuzimu ogwo ebiseera ebisinga obungi omusajja bw'akwebakako tugambe wano watuukira okumala. Watuukira okumala omuzimu ogwo guteega amazzi ago ne gugajjamu. Embeera eyo ey'ebisulo mu lubuto etera okulemesa omukyala obutafuna mbuto oba zifuna nga zivaamu. Oba okufuna olubuto ne lwekweka oba ne lwewanika oba olubuto ne lukubuzaako okumanya ebiseera byalwo n'obeera nga oteebereza biteebereze. Singa ofuna ekintu ekikufuuyirira ku kibegaabega n'owulira ekintu ekikufuuyirira ku kibegaabega, ago gaba mayembe gammwe ag'ekika. Ejjembe lifuuyirira ate n'omuzimu gufuuyirira. Okitegedde? Omuzimu gufuuyirira. Singa ofuna empewo ekukwata oba kawungeezi oba mu musana n'owulya engeri y'oluwewewo kyokka ng'ate obudde nga si bwa mpewo, ogwo guba muzimu nga gukubanja okugubikka olubugo. Bw'oba munyolo gukubanja ekikooyi. Akati singa obeera ng'oyiwa olutiko oba neweekanga ekintu n'oyiwa olutiko oba n'obeera ng'otudde awo n'oyiwa olutiko, genda okulaba ng'omubiri gwe guyiwe olutiko, omuzimu guba gukubanja. Empewo eba egufuuwa emagombe gye guli guba gukubanja ogubikkire ku nnyama yo, kubanga emagombe teri addayo okuteekayo mbugo. Kati olwo gusituka bwe guti gwe gwalonda gukusitukiramu n'empewo yonna era n'oyiwa olutiko. Era abasinga okugayaala otuuka ekiseera olutiko olwo ne lufuuka enkovu ku mubiri
n'ogenda okwekebera eri abantu b'otunuulira ku mubiri nga kuliko oluntuntu olwayiwako lulinga ng'olutiko, oyo nno aba yabangibwa omuzimu ne gukoowa ne gusalawo ne gumwambalira ddala, era abantu abo tebatera kugejja. Era omusanga ng'obukonokono butonotono naye nga buliko oluntu olwayiwa ku lulinga lutikotiko naye nga lwabeerako teruvaako. Okitegedde? Omuzimu gubangiza ddala, era omuzimu gusobola okunyeenya ekisulo ku mumwa. Omuzimu guguba gukubanja emmindi. Abantu abafuna ekisulo ku mabbali g'omumwa ne guba ng'omumwa gwenyeenyaako sayidi. Mukasi baba kubanja mmindi, era nga ne bwe buli baddi ne bw'oba okyalina amalala ne bw'oba okola ki, era obeera oliginywa. Omuzimu gwe guteeka ekisulo ku liiso ly'omuntu ekyowaggulu oba ekyowansi, kubanga emisambwa tegikaaba ate emisambwa tegisanyuka. Okitegedde? Emisambwa lweginaasanyuka tomanya, emisambwa lweginyiize tomanya. Emisambwa bw'ogikolera ebirungi tosobola kumanya nti gisanyuse, wabula olabira awo ng'embeera yeeteredde, ng'ofunye ebyessanyu, emirimu emirungi, ofunye omwagalwa, ofunye ebiki, n'omanya nti ekijjulo kye twakola omwezi oguwedde. Naye emisambwa tegiraga ssanyu lyagyo, wabula ggwe olabira ku mbeera. Emisambwa tegisobola kulaga nti ginyiize, era owulirira ku mubiri gwo. Singa okola ekivve oba ekyonoono kizibu enkeera. Omusambwa okulaga, singa ogenda musaba n'obbamu ssente, ogenda n'ozirya bulungi nnyo n'okyakala ne wamala kuyita myezi ebiri. Singa okola lubaale kyatakkaanya nakyo, ebiseera ebisinga okunyiiga okulabira mu myezi ng'ena nga tokyajjukira nti olina kye wasobya, ojjukira luvannyuma ng'otambudde ne bakulagula. Kale nno gw'omusambwa tosobola kumanya ssanyu lyagwo, tosobola kumanya bunyiivu bwagwo. Naye omuzimu gwe gunyeenya ekisulo ky'okuliiso ekya waggulu oba ekyo wansi. Omuzimu gulaga essanyu ate omuzimu gulaga amaziga, kubanga omuzimu aba yali muntu. Muntu bw'asanyuka omulaba, muntu bw'aba akaaba agenda okukaaba era omulaba. Ky'ekisulo ekyo. Okitegedde? Singa omuntu afuna engeri y'okunyenyeera kw'amannyo n'owulira ng'amannyo buli w'obeera owulira ag'owansi galinga agasimbuka, galinga agakuluma, agasimbuka, akabonero ako omuzimu guba gukubanja okunywa ku taaba oba emmindi. Okitegedde? Era singa amannyo gaba gakunyenyeera oba oluusi n'okwagala okuvaamu, akabonero ako kaleetebwa muwanga, oba oluusi n'ofundikira nga kuliko erinnyo erirwadde ne livaamu, kaleetebwa muwanga. Muwanga alumya amannyo, muwanga awangula amannyo. Omuzimu gulumya amannyo, omuzimu guwangula amannyo. Okitegedde? Singa jjajjawo abeera nga yafa nga talina mannyo mu kamwa, oba nga yalinamu amannyo mukaaga, n'akubanjiza ebbanga n'omujeemera akufuula ekyo kye yali, n'ogenda nga kunkumuka mpola mpola nga gaggwaamu, buli budde gaba galwala ne bw'ogawa eddagala erifaana litya. Muwanga bw'aba abanja ng'ogaanye okutegeera kyakubanja, buli budde oloota abavuga eggaali, buli budde oloota muwanga, oloota muwanga, naye n'ogaana okutegeera kikyayagala, era amannyo gavaamu oba okubeera nga gakuluma oba ne gajjamu ebituli. Okitegedde? Era ogenda okukula ng'amannyo osigaziza mu mabale nga malibu. Kakati empewo zo obubonero bwazo weebuli obuweerera ddala. Muwanga awangula amannyo, omuzimu guwangula amannyo. Ekirala era ku nsonga y'amannyo, twogedde ku muwanga ne twogera ku muzimu. Omuzimu ebiseera ebisinga obungi gwe gukuleetera okumanyisibwa emmanyiso za lubaale oba emmanyiso z'emisambwa. Okitegedde? Kale nno kaseeke ndow'omutima eyabadde abuuza ku bisulo, ebisulo ebyo mulina okubyegendereza. Ebisulo by'amayembe mbikubuulidde,
ebisulo by'emisambu ambikubuulidde lubaale yenna, ate n'ebisulo ebireetebwa emizimu nabyo mbikubuulidde. Singa obeera nga ku mukono gwo kuliko olugalo olubeera lwenyeenya nga luba lukankanirira luba lwenyeenya, era abalubaale ng'ayagala kutandika kulinnya ku mutwe kweyogerera, naye ebiseera ebisinga kabonero ako kaba kakulembeddemu muzimu, oba n'olaba akagere kaakamu nga kaba kenyeenya, abalubaale ng'ayagala kweyogerera, kye tuyita lubaale nti ali mu budde bwa akuba akalenge. Okitegedde? Singa olugalo lwo lubeera nga lweweta bwewesi, oba n'olaba nga lwewese lwokka, oba ekigere kyewese kyokka, wannema mu nnyumba yammwe aba abanja era aba akubanja era abeera akulaga nti nja kuweta, oba bwe nnaaba siwese ggwe ojja kuzaala omwana omulema. Kale n'empewo ebiseera ebisinga obungi zitulaga, naye ne tutafaayo kumanya. Buli weerabangako akabonero tekaba kassanyu, kaba kabi, wabula oba olina okukatambulira. Teri kabonero katono, wadde ggwe oba olaba olugalo nga lwewese ne lumala ne lwegolola n'okiyita ekyokusaaga. Okitegedde? Omusambwa gwo guba gukulaze nti nkubanja. Kansubire nti kasekendo w'omutima otegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.